Yes, bagane bange mugamba mutya ku kabalaza kansibenti muri bulungi kinsulo gamba sawe eno happy new year yegwe omwaka wagoyingiridde wa nalabye abasajja abayimbi temutudde mwabadde bize nnyo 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 bando pedenti gonde ezimu ze babayiseeko ne babasasula n'essente temwaripooti nze naye nga mu nnyumba olunaku lwaleero ndina omukyala omulungi akyasinze okunyirira okuviira ku Chosen Church of Christ waliye na matala wa Bishop Ben Alex na Bugodi kansubire nti kwe muli live era mutulaba Mama Dorothy tusanyusa okulaba tubuuzeeko bambi nange okubasanga yeah ndi musanyufu nnyo okubeera wano amina era okubeera namwe ba braza ne yazizza okunkyaza ku kabalaza olunaku olwaleero amina amannya gange bampita Birungi Dorothy Birungi Dorothy nga nakuyimbira oluyimba lwa kadongo kamu bagamba webale mukama haleluya twali bakufa twebuuza twabona tutyaffe naye Yesu n'atuwonya musumba wange Bishop Alex na Bugodi Beni oyo mzee yoyo era ejjo twabadde mu kisaawe naye twakimalidde mu kisaawe ekyogamba omwaka mpozi yabadde kisaawe ki Mbalesi. Yeah. Ku Chosen Church of Christ na matala kansubenti ministry tambula bulungi buli kimu kitambula bulungi ya kitambula bulungi ate kibadde kisa kya mukama haleluya kubanga atukumye bulungi era tuweerezera mu maanyi oli muyimbi gwe ndabidde ebbanga ddene mu bulamu bwange naye nga abantu bakwenyumirizaamu nsuubira nti n'abaana abato gwe muntu gwe basobola okulabirako ne bagamba nti nange nandibadde nga Dorothy kubanga oli muyimbi atabeesinga nnyo nti wandiridde mu kabbo sikulaba nnyo mu mbeera ezo naye obeerawo onyirira ekintu ekyo gwe kasente okajja mu kuyimba oba kiki magezi ki gotubwako naffe tusobole okubeera nga ggwe magezi gembawa abavubuka ngamu abavubuka mulina okweyiiya temusuubira nnyo okuyimba ennyimba Yeah. Nti olw'okuba mugende babafuuwe ssente mufune ssente kansubire ffenna tuwulira bannange ku kabalaza ya onaagenda okuyimba bakuwa oluisi 15 aiza 10 kati 10 terusobola okuyamba yeah. okujjako ng'olina kyeweekwasakwasako aiza n'ofumbako capati aiza n'otundako ennyaanya n'otundako amenvu nosobola okufuna ekikuyamba abayimbi muwulidde Mama agambye either tuyiyeyo okutundako ennyaanya tukube chapati n'ebintu ebirala ebisobola okuvaamu nga bisobola ku facilitatinga naye wetutunuulira ekibbo kyokka gwe mama ky'ogamba gwe tobeezinga mu kibbo nze sibeezinga mu kibbo okola mulimu ki mama nze nga muntu yeah. tegere ekyokukola nze nasomerera akalimo ka tailoring Amira. Fashion and design era mpulira nga kantusiza wala haleluya kubanga akalimo ako nakatandikako nendabanga kalimu nti olugumulugumu naye katuka ku kiseera kati kagonvu ekitegeeza nti abayimbi tusobola kubanga niwankubadde tuli mu music industry naye nga tulinako bye tukola ebitambula yeah. ebisobola okutusitulamu kubanga baŋŋambe embaale tebawagira we tugamba nti tubeesinge ku music embaale bagumo simanyi oba embaale twazimbiwa ku misingi ki oba mu Eastern Region okusala ejjinja okudde buli omu ogenda kusaba nga buli omu akaaba kubanga abantu abasinga obungi abayimba abasinga obungi bakoze concerts naye amazima gali nti tezibadde successful naffe tugenda mu concerts bwe tuti naye ng'abantu omwana ataddemu ssente ataddemu buli kimu naye abantu ne bagaana okuattendinga oluuza kiva ku ki abayimbi ngaffe abayimbi etusinga obungi yeah.
Bw'oba ogenze okukola show, abalala basuubira nti omuntu akoze show aba afuna ssente nnyingi mu show eyo. Naye osooka n'osaba ekisa kya Mukama ne kikukwatako kwanza n'olyoka n'okola show. Bulamu bwaffe bwonna tubeere nga kituufu tuweereza Mukama n'okukola show zaffe naye nga tuliko n'akalimu akalala ku mabbali. Kati nga bw'olaba ono blaza waffe Jackie wadde ne bw'abanga Chris Zaki Chris producer. Yes. Ne bw'abeeranga omusajja ono muyimbi naye ate n'abeera n'akalimu ke akasobola kumuweereza. Yeah, akali ku mabbali. Yeah. N'atabeera okuyimba kwa kanti banfuwe ku microphone. Okulya ku microphone yeah. Baganda bange. Tetu abayimbi kyemba wa magezi. Yeah. Tetubeera nnyo okutunuulira nti enkya n'agenda wa gundi okuyimba. Esande eri ndi kugenda. Ndoza y'ensonga lwaki ne music waffe talina value nnyo. Abantu balinga abamukuwa. Buli wamu mbu batusangawo. Njala kiki baganda bange mwenna njala bakyaza mujja tugamba ebigambo bino njala oba kiki. Kati no mami mu music industry w'embaalo ono alima akaliro ennaku zino naye nga bwe okuva obaawo wali osanzeeko challenge mmange eyo olaba y'enkokola waliwo abataggaliza waliwo vaayo mpitewo oba mwenna muli mu mwoyo mulungi omwoyo wa Mukama muweereza mu ddembe. Ebyo challenge okubeeramu ezo zitira nnyo okubeerawo naye ekyo si kikulu nnyo olina gwe okusaba ngagwe oba okubeeranga gwe n'ogamba kino wadde kize yeah. Naye nze nange sijja kukola bwentyo nga munnange bwali kukola. Kubanga buli wantu wona tewalema kubeerawo katogo. Naye nga gwe Mama Dorothy waliyo kifesinzeeko oba okyogerako bwogesi. Nze wadde kale waliwo ebituuka ku kiseera nendabanga kinyiziza naye nenduuka ku kiseera nengamba nedda newe kinyiiza. Yeah. Nze ndi mulokole nina okwesonyiwa mu bwangu. Empulira. Naye nga tetubadde bubi nnyo. Chosen Church tubadde bulungi nnyo. Ate wabweru wa Chosen Church bwe bakuyitako ku nkungaana endala bw'oba oggyeko Chosen Church of Christ. Kiki ky'osangayo? Osangayo kifaananyi ki? Wabweru eyo nga bakuyiseeko naddala side za mu byalo eyo. Ibo bamanyi abayimbi nti balina okuyimba ate bagalanya abayimbi. Ate wano kati njogera wano mu kibuga challenges kizosanga wano mu kibuga embaale. Mu kibuga tuli abayimbi bangi bayinza okubanga abalala baba koowakoowa nadda. Abamu bakola batya? Abalala baba koowakoowa nadda. Mbu gwe baagala gwe bawa. Gwe bataagala gwe bagoba. Naye soko mbuulire bangambako nti the program ku nkungaana enene oba batambulira ku nguzi. Naye ate ekineewunyisa abamu babeera basumba. Luyimba ki lwe wasooka nalwo mu bulamu? Oluyimba lwe nasooka nalwo mu bulamu lwali lwa Luswayiri. Ati olwo lwe natandika nalwo naye ng'okusooka kwenyini nasookera mu praise nga nkubako praise bwe navaawo ne nzira ku special era ne nsookera ku Luswayiri bwe nava ku Luswayiri ne ntandika enganda. Wali okozeeko show mu kibuga ky'embaale? Nakola mu kyalo side za side za Bumudu. Gye nakolera. Kati gwe wadduka ekibuga okola mu ekibuga munnange kyetaaga nga bakuwadde. Yeah, naye mwe Bishop Ben mulungi abawa platforms. Tuwa naye nange gye nakolera yali mulungi kubanga naye era muganda wa Bishop Ben. Bamuyita na God Moses. Papa mwagala nnyo. Chosen Church omaze emyaka meka? Chosen Church omaze emyaka eziweranga 10. Kati miaka 10 tebakuanga ko platform Chosen Church okukola show. Ndaba kusaba. Ndaba kusaba. Naye mu kyo kyetegereza.
Balina omuyimbi gwe bangambako wano mu kibuga embaale. Tagenda ne yeekwanyiza ekifo mu myezi egyo esatu ebiri. N'asaba ne bamuwasho n'agamba nti ndi memba wano. N'akuba bw'amala okukuba wepa alekulira agenda awalala. N'agamba bannange nzize okubeera memba wa wano. Nawe bamuwa n'akuba pa n'agenda. Katono myaka kumi tasabangako. Tuli wano ekintu kino akabalaza abakasaamu ssente biba T1 Records. Bakola music omulungi, bakola video nungi, audios ezikyasinze okubeera nga ziwulikana obulungi mu matu. Esangiwa mu Half London kasitotuka ku Paradise. Yeah, bajja kuwa enamba zaayo awo wansi awo ojja kubeera ng'okwatakana ne producer Zaki Chris ofune music omulungi, ofune audio nungi, ofune videos nungi. Abagala okukola firimu zingo, oyagala kulabikira mu firimu zingo n'ekitone. Just connecting and T1 Records bagenda kubeera nga bakuteeka ku mutindo ogende kwesanga ng'olabikira eri ewala. Abayimbo bakuutira ki? Abayimbi mbakuutira okwekolera. N'obwobanga era okuba music. Yeah. Era ojjira onoonya akalimo akasobola okubeesabeesawo. Mu kiseera kye tulimu kino bw'oba toyiya ne music wo tosobola kumukuba. Amina. Abawagizi bo obagamba ki? Abawagizi bange mwena omumpuliriziza n'abo abali kundaba mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era musigale nga mumpagira waliwo Pastor Budaka bamuyita Matayo omusajja oyo omwagala nnyo kubanga mpagidde nnyo mu music era mwagala nnyo. Naye mwena ab'embaale mbagala nnyo. Mu mwaka guno ng'abawagizi bo tusuubireyo ki ekipya? Omwaka guno ndi kulowooza okukolako launch. Yeah. Naye nga sinaba kwetegereza ngenda kugigeza. Kasubire si mu kyalo mu kibuga Mbale. Mu kibuga Mbale. Omazeeko katolinga akatogoto akatogo akasokota. Omanyi ekyalo ekyo nakyo batwaniriza bulungi nnyo. Yeah. Kati mwe ne mulowooza nti abayindi bali kugwera mu kyalo naye nga batwaniriza bulungi nnyo. Music wo bamufuna batya? Music wange nkozesa amannya Birungi Dorothy. Ne right now ninako wano video ndaza producer wa Birungi agenda kuba wa video eyo era mugirabeko. Walala wakajikola obeli ku YouTube eruddewo era ndoza etambuddeko ne kale waliwo obupatipati bwe nayimbayimbako nensindikako ku TikTok. Kati kola bw'oti ekintu kyekugamba kiri kimu kwata kugana ne T1 Records. Ebyo byonna babikolako okugulira account so promoting a music wo mu ngeri yonna. Wakiri webanga tunoonya music wo tugende just ku YouTube tumujeyo mulondo gumu awo kigenda kubeera nga kyanguyira abawagizi baffe. Naye nga baganda bange mbagala nnyo tubadde Kabalaza. Next time tujja n'abayimbi abalala. Mukama abampeera omukisa.